musango kya bulijjo. Wano wende ndi ku geti enyingiza mu kkomera ly'ekigo. Abasibe mu bagenda tuyigiriza ebintu eby'enjawulo bye bakola. Nga bwe kiri nti ennyimba ziwa omuzeebirowoozo, kino kituukira ddala ne ku basibe abali ekigo. Can be a skill na era kibayamba ko nyo abamba janga tamanyi kuba byuma neto organizations ezifya majibuli byuma ujo zitezo ne keyboard umuntu kwa jawa nubwa wa showing a interest in njagala kola kintu jinji nafu wetu muteka sometimes Bani Ekigo okukuba ennanga n'ebivuga ebirala by'ebimu ku bye bakola nga n'abagogola amaloboozi tobeerabidde anti balina ekirooto eky'okufuuka abayimbi ab'amaanyi gye bujja. So wano abantu bajja wano ne bafuna bannaabwe ne beekolamu emirimu tulina choirs nyingi muno ate bakola ne competitions. Ne babayambira awo omuntu n'afunira wano ekyokukola okuyita mu kuyimba. Tumanya guinzo kufuko umulimu. Wabula bano mwatu, wawuli rengiti jibakula mwama lobozi. Tuwa inza kubagira genya ne kubafri. Anti baimba ange nyonza. Music is rehabilitation, music is a job, people make money in music. Umuntu ajja onayigo kuyimba nafuna obwemu n'abeera ng'ayimba nafuna ssente. Okuyimba kati mulimu. Oyesi babikuba, abamu bayire musinga okulaba byabwe bajja nga tebamanyi. Bannaabwe babayigiriza. Naava wano omuntu ng'ategedde ekivuga, engeri yokikubamu.